الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد رسول الله بكرة بيقول يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمان يعني دبو الزيم تفو وسليمان أبو بكر ويسوى سكرتاري أتيكا تيكا أخدوكا أخزمبا أخماليزا مسجد يانا كالوكي سنتا موسك muzikirize soke neba za natabaraka wa taala siza wano watuli nadala wano waguru watuli ye flo igendo kubera ko masjidiye nyini na ye alhamdulillah rabbil alamin allah akhamu siza ntwa tuka kuchino atenga cha amanyi dara mukirize soke na dara neba za nesu kweba za abata andika u foundation yeno okubanti muziki muno guzi mbiwa nadala Uganda wa fe kitafe mwanyi na fe jaja wa fe koja wa fe omugenzi Dr. Alhaji Hassan Muhammad Waswagali wango neba nenga bali badala aulichiko wa masjid yeno munteka teka yokubatizwa mu masjid yeno ya Allah subhanahu wa ta'ala uruvonyi marwacho mukirize njagala kwe bazaba bonna bali marathon ya Temba yo kubanti mwakole kisoboka masajili eno kutuuka wano seba zaabo bonna bonna abaasuubiza abakola pledges zaabwe ate ne bazituukiriza era awo wennyini wenjagala okusabira bannaffe abapulejinga kubanga emu ku hadisi zigamba nti al ahadu dain omuntu kasita osuubiza ne bazituuse eki zituuse ebbanja siruganda ne bannaŋŋanda abali ebweru eyo njagala kubasaba I want to request you that you fulfill your pledges sobole okulaba kanti tumaliriza masajili eno inshaallah twagala okwebaza baganda baffe okuva e Kampala abasalamu charity salamu tv abaakola ekinene ennyo era nga bakyakola paka olwaleero luno okulabika nti masigiri eno ezimbibwa naddala muganda waffe Haji Abdulkarim Kalisa akoze ekyamaanyi eddala neyewaayo n'atambula ne ttiimu ye yonna okulabika nti masigiri eno etambula ate ne batakuma ku ekyo ne baba nti essente ezizimba masigiri eno bazisobolereza ku tv ezaffe nga bulijjo inshaallah salamu tv kubankati masigiri eno ezimbibwa siruganda ne bannaŋŋanda tuli mu nteekateeka masigiri eno weeyimiridde wano wetuli okuggwa tukitalayo obuwumbi bubiri nasigiri okukola ki okuggwa tuba kyetegeeza tulina kuteeka mu kaweefube tukole nnyo naddala bannayuganda olwaleero luno obuyambi obuva ebweru tusuubira nnyo kubanga kati buli omu amanyi nti ebiri ebuwarabu naddala ebiri e palestine obuyambi bwonna babaganda baffe kati bugenda wa bugenda sayidi eyo kiba kitegeeza nti tulina kwerwanako ate allah subhanahu wataala bwatuma owekitiibwa sallallahu alaihi wasallam atugamba nti omuntu bwazimba masijidi allah tabaraka wataala amuzimbira masijidi majjana teyagamba nti abawarabu babazimba oba abaafrika babazimba oba abaamerika babazimba yagamba oyo yenna alina obusobozi olabika nti alina kyasobola okuteekayo kuzimba masijidi akiteekeyo kizimbe masijidi allah tabaraka wataala then allah ajja kuzimbira ejjumba kuki ejjumba mujjana twagala okwebaza basponsors baffe abazze ku luno okulabika nti batuyambako naddala nziramu nti salamu tv salamu charity bakoze kinene ekyamaanyi nnyo twagala okusaba oyo yayiwaddeyo mukadde waffe ow'ekitiibwa YY kochezi bayingire mu mbeera eno omuzikiti guno gugwe muzikiti guno bw'oba ogutunuddemu gwe muzikiti ogugenda okubeera ogwokubiri mu uganda mu budala n'olwekyo tusaba nti mukadde waffe YY naye ayingireyo abeeko ne kyakola masigiri eno masigiri eno ey'okutambula twagala okusaba bannaffe okuva mu Ira Soul Park embale abasino nga bwe bawaddeyo baweeyo ddala ate bongere walabika nti masigiri eno ezimbibwa ate ne ku lunaku lwa marathon n'olunaku lwa marathon bavali nti bakola ki bajja twegatte wamu kye mbadde ntegeeza nti I want to thank our brothers of Sino Mbale Industrial Park who have come to help us complete this time. We want to ask you, want to request you that during the marathon you participate fully in this occasion. You come and we build this mosque. This is not a house for honorable days. God is a house. So we request that you come in and we complete this mosque, inshallah ta'ala. Njagala okwebaza. Nategezeddwako nti tulina ne muganda waffe KDA wa KDA Foundation. Akoze kinene nnyo okuyamba eggwanga lino. Ate nga tasosola, tatunula mu ddiini, tatunula mu ki, tatunula mu kala. Era tumuyita. Byakoze bingi tubiwulira, tute bannaffe mu hijja, bakoze bitya. Tumuyita ajje naye atwegatteko mu mbeera efaananako bwe twagala okusaba institution zonna eziri mu ggwanga
banks zijez tuzikete ko tubantu tumalize nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ekifananyi kyemulaba wano bakitwe tuyimiridde era tuteekateeka marathon eno gye tusuubira nti eyinza okubeerawo omwezi ogwokuna twajongeddeyoko katono okulabika tufuna enteekateeka entuufu era enaaba envumu ate nga tugenda nayo mu maaso bulungi nnyo n'olwekyo tusaba bakadde baffe abali mu nteekateeka eno twebaza famili zizonna ezizze zikola ebyenjawulo mu mbeera efaananako bweti naddala famire ya mukadde waffe Alhaji Kirome era nga famire yakoze kinene nnyo famire ezisigadde obungi naddala famire ya Dokita omugenzi Hassan Hassan Galiwango tubasaba nti Dokita we yatandikira eno yali sodaka tulijalira ye mwongereko nammwe mujje mutwegatteko tulabike nti tutwala omulimu guno mu maaso twagala okusaba abantu bonna naddala abali mu kitundu kino eky'embaale tukolere wamu guno omulimu gwaffe ate amaaso gye gali mu kitundu kyaffe bagamba nti mwennyini mufu yakwata awawunya twagala tukwata awawunya nga bwetuwa contribution zaffe tulina enteekateeka eza marathon nga mwe muli okutundako ebintu eby'enjawulo tugenda kubeera ne t-shirt ezatandikibwa dde okutundibwa era weziri ayagala okuba okuba essimu nga tukuleetera t-shirt nga oba ku lwokutaano ng'ojja osalirako wano ku masigiri ng'ogula t-shirt ogula t-shirt onaaba oli kuzimba masigiri eno kyamu tulina ne kiti ezigenda okujja mu marathon eno era tubasaba nti kiti ezo ziba zizze muzijumbire mugule tulina ne tickets eziriwo ezo zonna zonna muzijumbire mugule kebenga nusu lukumi lwokka ng'ojja okuta 12 mutwalo n'emitwalo ne million muzireete zibe nti ziyamba ku mbeera efaananako bweti soma account number account number egenda ku obuyambi bwonna eri mu Stanbic Bank wonna w'oba oli kasita oteekako ssente oba oli Kampala oba oli Luddawa naye kasita oba nga otadde ku nnamba eno eri 9 0 3 0 0 8 8 9 3 9 2 5 3 3 I repeat, any contributions can go to this account in Stanbic Bank. Account number is 9 0 3 0 0 1 8 3 9 2 5 3 3. Therefore, I request that whoever has any contributions can put it on this number. The other one on Bamba Hero Money is 0 3 9 3 6 6 6 6 3 MTN. And that is that one is in the names of Habib Wandera. You can even put on that account also, inshallah. What about the one of the bank, which names? Nakaloke Center Mosque, the one in the bank. Okay. It is in Nakaloke Center Mosque, account name. Nakaloke Center Mosque, inshallah. Kwema zaba nafwa, batu igase kumambere mwembe ndala, kurabi kanti masjid yeno. Etambula tusaba Allah tabaraka wa taala batukuumire ate abawe n'obusobozi obukola contribution mu mbeera y'okuzimba n'okumaliriza masigidi eno inshaallah tukubira bakampuni zonna eziriwo institutioni zonna eziriwo ng'osobola okubaako nekyokola uyingirewo enyumba ya Allah tabaraka wa taala eventi egwa inshaallahu taala enaku tujja kubategeeza naye nga marathon tugisuubira kuba nti mu mwezi ogwokuna inshaallahu taala tukole enteekateeka ennungi era abantu evaamu ekirungi kulabika nti masigiri eno naye nga twamala dda launch eya marathon eno yaggwa ennaku eziyiseeko emabega n'olwekyo tugamba nti tetukuuma lunaku lwa marathon okutandika okukola contribution twatandika contribution naye twebaza kubanga ne chairman wa marathon eno ekitiibwa Mr. Paulo Mugoya Wanyoti yakola dda contribution ye ya milioni 5 tumwebaza ne tumwebaza yenna bano maganda baffe Doni Wanyama yatuwaayo emilioni n'abalala omuli Alhaji Otwali Bikafu yatuwa emilioni 20 n'abalala abatuigaseko mu mbeera y'okuba nti bagulako bye bagula bonna mwena tubebaza n'abalala muyingirewo insha allahu taala tusaba Allah tabaraka wa taala abatukuumire ate ababamulamu obulungi abagaziize emaali yammwe mujjemu ekyo kinaasobola okuba nti kimaliriza masigidi eno biidhini rahmani wabillahi taufiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahman rahim, alhamdulillah. Manya Salman Farisi Hassan Baramazi, Imam wa Nakaloke Center Mosque, the mosque which is under construction, mutwata andika 2019. And wetutuuse, wetu gwe tugufaanana nga wetuyimiridde wano
tuli ku level esembayo okusuubira okuteeka omuzigiti. Enteekateeka zaffe tupulaninga marathoni ennaku z'omwezi 13 December era nga tusuubira omugenyi omukulu okubeera Hajjati Namyalo okubeera naffe mu nnaku ez'omwezi ezo. Kyotugamba nti bannanyi mwenna mujje tubeere wamu okubeera nga tumaddiriza masigidi eno kuba bye tusuubira okubeera nga bibeera ku masigidi eno bigenda kukulaakulanya community okutwalira awamu beri n'abasiraamu bonna mu Eastern Region kuba wakufu eziri wansi awo amaduuka gali wansi gasobola okufacilitatinga ba offanizinga 20 omwaka omulamba okubasomesa gattako ne convert center ey'abakyala ey'abaami eri wali kadimukoli naye wantu tupulaniga okussaawo convert center ey'abakyala abasiraamuse mubeere nga basomera wano deni n'essomo lyaffe eriri wano liba lijja kubeera nga lisobola bulungi nnyo okubeera nga litambula naye bino byonna byonna tubikola oba tubifuna through your contribution through your effort especially the well wishers muzirimu umma the muzirimu community mu ggwanga lyonna tuba tubagamba nti on that day tubeere wamu tubeere nga tuparticipatinga mu marathoni eno tusobole okubeera nga tumaliriza masigidi eno nga bw'oba oli wano waggulu tugenda okubeera masigidi wansi tulinayo fulo wansi wennyini tulinawo amaduuka then tulinawo conference hall esobola okubeera nga singa tuba tufunyeyo workshops ez'enjawulo conference hall tugisuubira okubeera wano wansi wano ebeere nga egenda ku accommodatinga abantu nga 15 kale ze plani zaffe ezigenda okubeera wano ku masigidi singa munaabo tukwatiddeko nebeera nga etambudde bulungi bibinta bwana twataala tujja kubibaza singa munaabeera nga mwanukudde omulanga gwaffe obaalakulafiku watunuulira project eno in terms of percentage mutuuseewa obalabalamu percentage ya masigidi eno obukumbi obusatu bwe twali twagala sofa tuli mu kawumbi kamu ne miliyoni nga 3 twesigeza nti tuzaayo akatali sente si nyingi nnyo kulabika nga projekiti yaffe eneggwa era tusuubira nti singa marathoni eno muba mupatisipeeti nze nnyo tujja kugenda mu kawumbi tugenye ebisigadde tujja kunoonyanga mpolampola through donations okugenda mu bantu ab'enjawulo insha allah tusuubira nti masiri ejja kuggwa mu ggwanga erya Uganda tubadde tutunuulira abawalabu nga abanno tukolera projekiti zinenene naye ate kati embaale batulagiddeko bwereere nti kisoboka bannayuganda bennyini okwekwatiramu n'okusobola okuba nga ate batwala projects z'omu maaso kino kitulaga ki eri ebitundu ebirala mu ggwanga Uganda kino kitulaga nti naffe tusobola okukola nga bulaba abakulembeze basobola okubeera nga bogera Obama yagamba nti yes we can era naffe tugamba nti we the Ugandans muzirimu umma in Uganda we can do a very big project like the one you are seeing right now kubanga sente zitufuna tetuna kubeera nga tufunayo any donor apart from collecting from muzirimu umma the well wishers nga tukulembera abaganda baffe aba next media group salamu tv nbs bakoze omulimu munene nnyo kubanga they sensitize awareness people of uganda babeere nga bategera project yeno kale tusobola ng'abawarabu basobola abagagga basobola naffe tusobola kuba we tutuuse sente nyingi zisobodde okubeera nga tulaisinga obubaka bw'obusembayo eri obubaka bwange obusembayo eri abali kutuwuliriza mwenna n'abatulaba tugamba nti tubeere wamu tukole tudivelopinge ate mukimanyi bulungi nti his eminence mufti waffe agamba nti unity and development bwetubeera mu unity we can develop era eno development eno egenza okujja through our unity tubasegeza nti buli yenna tuleke misunderstandings tuleke buli kimu kyonna ekisigadde tubeere nga tusobola okudivelopinga ekitundu kyaffe abaana baffe bamuleko basome bannamwandu basobole okubeerako nekibafuna bwono nesobwe tuli nabyo convert center ebeerewo abantu basome eddiini yaabwe bategeere eddiini yaabwe ekyo kirina okubeera nga bategeeza kikyekyo ekyavaako tube nga tukola project ng'eno ennene ng'ate situlinayo ene dona sabira ka abaganda baffe ab'e Gaza tusabira abaganda baffe ab'e Gaza abali mu buzibu tusaba allah abawe emirembe ate mungu abawanguze kubanga kino kyebaliko tebali kubeera nga balwanirira nti oba politics wabula kigambo ddiini kikireeta mu mbeera eyo bwetyo kale tusaba allah subhanahu wataala abe nga yukawi kuwatahum allah abeere nga abawa amaanyi wa ayiduhum wa yansuruhum era allah abeere nga abateeka mu bantu abagenda okubeera nga bawangula abaana baffe abato allah bakuume abakyala abali mu Gaza ab'embuto allah bakuume abantu bonna abakadde allah abeere nga bakuuma ensi egenda okutuuka wetuuka nga nabo
bafunye obwetwaze.